Egwanga lino okubeera erinywevu kiva ku bakulembeze abalikulembera okunyweza emisingi eggwanga lino ku liba lyazimbibwa nga bayita mu kukuuma ennono n'obuwangwa bwalyo okuli okukuuma olulimi olwogerwa abantu mu ggwanga eryo enneeyisa n'ebirala nga wano mu Bwakabaka bwa Buganda waloose masonga ettaano ezabangibwa okugobererwa okukuuma Baganda n'abantu ba Kabaka nga bali kitole. Mu mbeera eno Obwakabaka bwa Buganda buli mu nteekateeka ey'okuteeka envumo ku lulimi Oluganda naddala ebigambo ebyogerwa okusobola okubyawula ku bikyamu ebyogerwa abantu ab'enjawulo. Waliwo envumbo gye batera ku bintu ebiyisibwa. Weewaawo. Kasita kimala okuwonako envumbo. Tokola ki? Tosumulula. Naye tubadde tetunafuna nvumbo ku lulimi lwaffe. Tugenda kutambula olugendo olwo ng'Obwakabaka. Minisita w'obuwangwa ennono n'obulambuzi mu Bwakabaka Oweekitiibwa David Kyewalabye Male agamba nti wabaddewo olukwesukeserwa abantu abamu okujungulula olulimi Oluganda kye batasobola kukkiriza. Bw'abadde asisinkanye ekibiina ky'olulimi Oluganda mu Bwakabaka, Oweekitiibwa Kyewalabye Male alaze obwennyamivu olw'engeri Abaganda gye basuuliddemu olulimi lwabwe ne balusikiza ennimi endala n'agamba nti kya bugunjufu. Abaana abaffe bayize olulimi lumu Luzungu. Kwegamba kukunyaze basobola okuyiga bakyalina deficit ya nnimi ssatu ebyembi nga n'Oluganda mweruli. Tuteekwa okusala amagezi. Ssentebe w'ekibiina kino Fred Lukabo Kisiriko agambye nti ensonga eno naye mulumi omutwe era nti aliko ennambika ziri mu buwandiike ze yafulumizza nga zirambika n'okunyikiza olulimi Oluganda mu baana abato n'abantu abakulu. Twaddamu okuwandiika engero 22 akafuluma mu 1959 ne kasomesa abantu Oluganda olubadde lukyatambula naye tekaddibwamu kukubibwa twakakuba era ministry y'ebyenjigiriza erya wakati neeragira amasomero gonna agakozesa olulimi Oluganda bakozesa akatabo ako naddala mu kibiina ekyokubiri ekyokusatu n'ekyokuna okwongera okunyikiza Oluganda. Tetwakoma ku baana bato n'abakulu tubeetaaga. Twafulumyayo akatabo obufumbo mu Buganda ng'obufumbo butatangazibwa nnyo butobonkanye okwanjula kwa kiralu buli omu ayagala byakola byayayagala akole ng'ab'ekibiina twali tulina okulungamya obuwangwa n'ennono. Poosiano Mutibi, BBS Telefaina, agesigika. Ensonga ezo nga tuzitadde ku